ulideko enviri zaabwe zabava zitya ku mutwe ekomera alinyiga litya abasinga bayizobanga babiyogerako nenga tebabiwomesa wavula bana ababiri batottole ekomera koli ulire nawe inze nga nyingira bino ebintu byokuyimirira okuvuganya system eriwo eyokunyigiriza abana Uganda namanya bajja kubawa ebintu bisatu bajja kubeerawo tocha okunyigirizibwa bajja kubeerawo arrest okukwatibwa n'osibibwa bajja kubeerawo okutibwa death so ebyo ebintu bisatu nali mbimanyi era niwe bankwata yes batukola ebikolobero bingi mu bikolobero ebirala bye bagezaako okukola okulaba nga batumenya emitima nga batujja ku mulamwa batukwata ne bagaaka kati eno ekomera gye muze poliisi buli omu bamusala envingi ekitali kituufu ku lwakimu eryo ekomera kye nazuula basusola basala buli muddugavu kasita obeera ng'oli muddugavu bakusala envingi eryo ekomera lirimu abazungu lirimu abayindi lirimu abantu abalala nebo tebabasala nvingi era bannona kirindi ne bagamba nimbagane eno ye style yange eno one of the way I brand myself tinedda police era eno oda yavudde waggulu oda enviri yange okuvaako yava waggulu bali basobola okukkiriza naye bagaba kama baffe batuli bubi bagambye babasalika enviri era ne batukwata twalinamu abaana balina zitred ne batukwata neŋŋamba kubanga nze nkimanyi nti okubeera mu komera olina kugondera amateeka kubeera oyagala kubeerawo bulungi tujja bateekako kibuli neŋŋamba bwekibanga kyekyo kye baagadde nga ebagaye nti nooteeka okuva waggulu kale so right guno muddo gumera tinewo tubadde buli tubeera tujja mu kooti era bakeera ku makya ne bagamba enkya mugenda mu kooti mugende babasalika enviri bakama baffe tebaagala balaba nga mulina evidiyo banga mulina ekintu kyonna oba ekirevu edi bamusalangako ekirevu nga tebaagala kulaba nakintu kyonna kyonna ne tugamba owaayo katukole obusibe bw'abaana basajja ensonga mwangi tegera tebaagala kuba nanviri bakikola okulabisa okulaga nti tolina kyoli naye nga oluusi era obirowoozaamu kubanga ekomera lijjudde ensekere buli bwe baleeta baana basibe abava ku poliisi bajja n'ensekere ensekere nyingi nnyo mukomera kitegeera nti ogendayo ekirabo ky'osooka okufuna gwe musipi gw'ensekere zikuluma wenawena mu kiwato ate waliyo passage yes nga wenagaye nti no maybe katonda mulungi gye ndi ti nze nsobodde okwewala ensekere ezo ku lwaki badde nsobola ofuna abaana ne bangolerera engoye zange ezibanga tezirina nsekere so oluusi era obirowoozaamu n'ogamba embeera y'ekomera olaba ensekere zikuluma eno yonna yonna kati ate obeera n'enviiri yawaliyo basibe bannaffe abakola mu saaluuni bo bwe batyo batambuza obusibe omanyi obeera mu komera ofuna kyokola kasooba nga tolina kyokola obusibe bukulumira ddala nze emirundi egisinga mbadde nsoma bitabo tayimu yange y'ekomera ngikozeseza kusoma bitabo ti buli kimu kyenfuna mbadde nsoma yes nkimanyi ya emirundi egisinga natumyanga ebitabo naye ffe okubeera nti tuli bannuupu oba ba people power ebintu byaffe biyita mitendera abalala bayisawo obutabo bwabwe ne babusoma naye nga nze wentumya ebitabo bagamba tulina kusooka kusensalinga bitabo bino osi alabe oba bikkirizibwa oba biri ku mulamwa kati n'omubuuza ddala ddala ekitabo ekiri katale ka Uganda kiri katale ka Uganda okigaana otya ne mbasoomooza lumo ne mbagamba kale muganye ebitabo byange ebirala okujja kuba ne Kyagulanyi yaleeta ebitabo pulezidenti Kyagulanyi Robert weya gye tukyalira aga Nubian baleetedde ebitabo tetwabifuna we nabuuza deputy osina agamba twakubidde headquarters ne bagamba ezo topiki ze baleese temwetaaga zisoma kati nensalawo mbasoomooze ne mbagamba kale mbadde njagala bandeetere mustard seed kyewuunyisa nti ne mustard seed nayo baagituma so ebitabo ebibadde bye tubadde tusoma nga biyitawo mu magezi ti mu buli system mubaamu ebituli osobola okukozesa ebituli ebyo okufuna kyoyagala wokkiriza embeera y'obusibe ekuluma gwe okunnumya nange muli mbeera nzikiriza onnumya naye wensalawo
obutakikiriza toyinza kunnumya. Gwe okutwala ekitiibwa kyange kyeneewa. Nze abeera asazeewo nkikuwe okitwale okitoyo okyonoone. Naye wensalawo ne nga nti tosobola kunzigyako self respect. Tosobola. N'owonkola ebikolobero n'ogaa nti no muyambule jamu engoye katukube ebifaananyi ng'oli bukunya tosobola kunzigyako ekyo kitiibwa okugyako nga nsazeewo nkikuwe. Abantu siri mubbi oba nti nina ebintu bye nkola naye nga bansibira kubeera nga mpagira omuntu omulala oba nga mpagira mukwano gwange oba nga sikkiriziganya na system eriwo. Nti tugenda okutuuka ekitali nga ombuuzizza nga twakatambula amakomera musanvu mu nnaku mwenda amakomera musanvu. Abamu baali tebasibwangako abalala nga gwe mulundi gwabwe ogusoose. Challenges zaaliwo z'amaanyi nnyo. Okitegeera abamu oluusi temwemanyi bayinza kutwaira oba mbikoolo kubula bunaku twafunanga abapya nabo.